tunakusinza na Yesu. Amina. Tunakusinza na Yesu. Tunakusinza na Yesu. Amina. Tunakusinza na Yesu. Tunakusinza na Yesu. Amina. Tunakusinza na Yesu. Katonda affe mulungi era ekiseera kyonna agwanidde ekitiibwa n'okugulumizibwa Katonda oyo ataggwaawo abeera omulamu ennaku zonna. Agulumizibwenga Katonda waffe ate bakasono okubongoota atabongoota. Njagala okubaza Katonda waffe omuyinza ebintu byonna, Mukama akyatutaliza era atukuumye ne mu kiseera kino nga tuli balamu mu linnya erya Yesu. Amiina. Katonda waffe oyo yatulokola, nzikiriza mu kigambo kye yakyogera n'agamba nti siribaleka so siribaabulira. Mukama waffe akola bikulu era akola ebyamaanyi. Mikwano njagala kubaza Mukama olwaleero z'ennaku z'omwezi 9 nga ye Friday yaffe, ndowooza gye tuyitaani Good Friday. ye Good Friday. Eyitibwa Good Friday olw'ensonga nti zino z'ennaku Mukama waffe Yesu ze yateekateekerwamu okubanga atukolera obuwanguzi. Friday ennungi etandika okubonyaabonyezebwa kwe. Olwambadde ndowooza ku Mukama waffe olugendo lwe, nina gwe mbadde njogera naye ne mugamba omanyi twetaaga okuyambibwa, naye okuyambibwa kwaffe kulina kubanga tutambuddeko olugendo. Naffe ne tubaako olugendo tutambula, abadde ambuuza ku ngeri gye nsobola okuyamba abaana be, ngamba musumba naye kati bwe mba njagala okuyamba abaana bange ontandikirawo. Ne mugamba Mukama waffe yatambula primary level n'agimalako n'atuuka mu secondary, naye aba atambudde primary level ng'agimaze ng'abulayo emyaka 3 agende ku university n'afuna okulemererwa mu lugendo lwe. Bayibuli egamba nti bwe bamutika omusalaba agutambuza ebbanga ddene, awo n'akoowa n'agwa nagwo. Waaliwo yali yeetaaga obuyambi, era Bayibuli egamba basinkana omusajja Simooni Omukuleeni n'amwetikkirako omusalaba. Bino ebigambo mbadde mbigamba muganda nga badde ayagala okumuyambira abaana be. Amuyambira mu siniya ey'omukaaga, kitegeeza olugendo lwa primary alumaze n'olwa secondary alumaze ng'ayingidde university. Awo obusobozi bwe bwali bulabikanga buwedde, naye Bayibuli nti bwe yagwa ne bakwata omusajja Omukuleene n'amwetikkirako omusalaba n'agumutuusiza we yagumutuusiza. Awo Mukama waffe n'amaliriza olugendo. Bayibuli egamba nti mu nnaku 3 yali azuukidde, kitegeeza emyaka 3 egya university yali agimaze. Yagenda okuva mu kufa. Bino ebigambo mbadde mbigamba muganda wange nga ngezaako mugamba nti okumuyamba nsobola, naye atambuleko olugendo. Mukama mu bigambo bino bye mbadde njogera naye bibadde byakubikulirwa era n'okuseka n'aseka. N'agamba musumba ate mbadde sikimanyi. Ne mugamba ne Mukama waffe yatambula primary level n'agimalako, n'akwata secondary n'agimalako, agenda okutuuka okusaba obuyambi nga secondary agimaze, ng'agenda ku final institution eyali ey'okufa. Ennaku 3 ze yamala mu ntaana, tugibale nti gy'emyaka 3 gye yamala ku university. Yagenda okuvaayo ng'agamba nti amaanyi n'obuyinza bimpeereddwa mu ggulu ne ku nsi. Kitegeeza yali amazeeko embeera waliwo embeera tekyamusobola. Kale ebigambo bino mmaze okubyogera ne muganda wange, n'afunamu okubikulirwa kunene. N'agamba ky'ogamba nsooke mmalize primary level onyambe mu secondary.
ne mugamba ekyo nsobola, ekyo nja kikola. Kati Mukama atusuubira abooluganda mu lugendo luno okubanga tubeera abalwanyi abagenda okulwana, bwe tuneetaagira obuyambi bwe naye alabe nga waakiri tulina olutalo we tulutuusizza. Mikwano, njagala okwogera nammwe ebigambo bino. Nina ekigambo ekiri mu kitabo kya Yokaana essuula ya 9 olunya olwokuna. Njagala tugabanira awo ebigambo bya Mukama waffe Yesu Kristo bye yayogera nga tannava ku nsi, kuba bye bimu ku bigambo bye yayogera n'abayigirizwa nga basibirirwa mu lugendo lwe. Agamba bw'ati Yokaana essuula ya 9 olunya olwokuna. Mukama waffe agamba nti ffe kitugwanira okukola emirimu gy'oyo eyantuma obudde nga misana. Ekiro kijja omuntu bw'atayinza kukolera. Lekeraawo. Mukama yeebazibwe. Ebyo bigambo bya Mukama waffe Yesu kiki yali ategeeza? Yagamba abayigirizwa nga kingwanidde okukola emirimu gy'oyo eyantuma ng'obudde bukyali misana. Kubanga laba ekiro kijja omuntu ataliyinziza kukola nga tosobola kusiga newankubadde okukungula. Bw'oba obikuliddwa mu nsi ey'omwoyo, kye yali ategeeza tibujja ku ky'olunaku olumu nga kyasobola okukola takyasobola kikola. Nga bwe bwakyo olunaku lumu mulokole, jjukira kyagwawo tewali yakimanya nti oba osobola okugamba oluganda munaye ogundi onambulangako, twava mu saaviisi nga bulijjo, naye bwatya ku makya ne balangirira ne bagamba teri kuddayo bantu kukuŋŋaana mu makanisa, tekyali bantu bana kusinkana ne mubeera wamu. Ekyo ekiro ne kibeerawo ne bagamba teri abadde akola nga tokyasobola kukola. Amaduuka ne gaggalwa, ebifo ebikolerwamu ne biggalwawo. Mulokole, kitegeeza ekyo ekiro kyali kimaze okutuuka. Olina kubeera waka webake, olina kutuula kwebaka, teri kugenda mu nnimiro. Buli muntu abadde alina ennimiro ye, buli muntu abadde alina kyakola ekimuyamba. Kati ekyo kino bwe kyamala okujja nga tokyasobola kusiga, tokyasobola kungula, awo osobola okwebuuza ki ekitaasa omuntu. Ekitaasa omuntu gy'emirimu gye wakola nga ekyo tekinnaba kujja. Yesu kye yali ageza kugamba nti kankole emirimu gye yantuma ng'ekyo tekinnaba kujja. Ekyo bwe kinajja nneme kweraliikirira ti maama nnyabo ekyo kinnumbye ate kino nali sinaba kikola, ekyo kinsanze ng'ate sinaba nategeka kino. Balokole, njagala kwebaza Katonda ku lw'abakyala n'abaami embeera eno be yasanga nga baali beetegekera mu nsi ey'omwoyo nga beeteefuteefu, mu nsi ey'omubiri nga beeteefuteefu. Kubanga Bayibuli egamba nti tugolokoke, olunaku lwonna tugwiranga kyambika. Ekigambo ekyambika kye kintu ekikugwako nga tolina bwe weetaasa. Mukama yeebazibwe. Kati ffe abaana ba Katonda kitugwanidde mu mulembe gwaffe guno okubanga tusobola okukola kyonna kye tukola nga twetegekera. Abooluganda, abantu abamu abateetegekera essaawa zino bali mu kwaziirana. Bwe twogera mu nsi ey'omubiri waliwo omwezi gunaana kuggwa naye waliwo bakugamba nti bagenda kufa enjala. Babadde mu nsi nga bakola naye nga tebasuubira nti olunaku luno lusobola okujja. Kati embeera eno abaana ba Katonda era baganda bange baagalwa etulaga oba etubikkula amaaso gaffe tumanye nti tusobola kyonna kye tukola mu nsi ey'omwoyo. Weetegekera. Omuntu eyeetegekera mu nsi ey'omwoyo olwa tasobola kusaba ssala za kasammeeme kubanga obudde yamanya tibusobola okyenkya nga tasobola kuŋŋaana, naye ekigambo kye watereka, ekigambo kye wateeka mu bulamu bwo kati kye kisobola okutaasa. Mukama yeebazibwe. Yesu yayogera ebigambo bino ng'ategeeza abayigirizwa n'abagamba mumwetegekere, buli yenna akola omulimu agukole. Embeera yonna n'okuddako kwennyini nga bwe mulaba bwe kiri bwe kiti n'okuddako bwe kugenda okubeera. Kuba Bayibuli nti abamu bali babawasa n'abalala nga bajjaguza nga bali mu mbaga zaabwe, nti omwana w'omuntu n'alyoka ajja. Mukama yeebazibwe. Singa Yesu yabadde ye yazze mulokole
yabadde akusanza otya singa yesu yabadde alabise mu bbanga wabadde wosibye olina kye weetegekeddewo kati abaana ba katonda njagala kwogera nammwe Zabuli 10:21 olunyiri luno mukama yalumpadde nga lwaffe obanga mubadde mu bulamu bwo mulimu okutya obanga obadde mu bulamu bwo olina ebibuuzo ngenda kukola ntya ngenda kubeerawo ntya kwegamba essuula eno njagadde ngikusibirire nayo obeere nayo mukama yeebazibwe Zabuli 10:21 Zabuli 10:21 agamba bw'ati nayimusa amaaso gange eri ensozi kubeera kwange kuliva wa Dawudi yabuuza kubeera kwange kuva eri Mukama eyakola eggulu n'ensi taliganya ekigere ekyo kusagaasagana akukuuma taabongootenga laba akuuma Isirayiri taabongootenga so teyeebakenga mukama yeebazibwe ekigambo kino mukama yakimpadde ekiro nempulira essanyu nempulira nga akugamba omutima gwange guteredde mu kiseera nga ebigambo bingi biyitiŋŋana simanyi vakisiini simanyi bagenda zikuba abantu baffe simanyi zigenda kukola biki entiisa yabadde nene nnyo naye oluvannyuma mukama yampadde ekigambo ekyo nze nawulidde essanyu nawulidde engumye nawulidde mpulira obuvumu obw'amaanyi kubanga katonda atukuuma teyeebaka n'okubongoota tabongoota mukama yeebazibwe Dawudi ebigambo bino yabyogerera wakati mu ntiisa Dawudi nga talina muntu yenna gwala baamuli kumpi Dawudi nga talina muntu gwenza kugamba nti munnange entaasa naye Dawudi oluvannyuma ng'amaze okubeera omuzungu agiyita fix ng'ali mu fix nga bwogamba nti wabula kakati gundi ali mu fix gundi ali mu katyabaga yayogera eri Katonda n'agamba Mukama nayimusa amaaso gange eri ensozi okubeerwa kwange kugenda kuvaawa eddoboozi ne lijja munda mu ye Mukama n'amugamba nti nze kubeerwako era yennyini alyoka akyatula naga nti Mukama bwe buddukiro bwange Mukama kyekigo kyange n'agamba nti Katonda taalekenga kigere kyaffe kusagaasagana taganyenga kigere ekyo ekyokubiri n'agamba nti n'akuuma Isirayiri teyeebaki so n'okubongoota taakolenga ki taabongootenga mikwano Katonda atukuuma tagenda kwebaka abantu bagenda kwebaka abatukuuma bagenda kwebaka abafuzi bagenda kwebaka naye Katonda ffe tagenda kwebaka Katonda agenda tukuuma Katonda agenda kubeera naffe Katonda kyekisiikirize kyaffe era ekigo kyaffe gwe mukono gwaffe ogw'amaanyi so nsaba abooluganda ekigambo kino kisomera abaana bo bwe mba muli mu nnyumba 2-3 olunyiriri olwo luwa abaana ekigambo ekyo kigabane nabo booli nabo mu nnyumba ng'okimanyi nti Katonda atukuuma tagenda kwebaka n'okubongoota tagenda na kubongoota agambye atya agamba bw'ati olunyiriri olw'omusanvu lunsanyusiza nnyo n'agamba nti Mukama anaakukuumanga eri obubi bwonna owulidde agambye nti Mukama anaatukuumanga eri obubi bwonna obanga olwaleero mu nsi mulimu obubi mu nsi mulimu embeera etategeerekeka nze kuva nzaalibwa emyaka gino gyonna kino sikirabangako buli muntu yenna n'omukadde akugamba nze kino sikirabangako obubi buze mu nsi naye Mukama agenda tukuuma eri obubi tebugenda kulaba mukisa ku bulamu bwaffe mikwano mmanyi nga Katonda waffe ye Katonda so tewali Katonda mulala yenna olunyiriri olunsanyusa twagenda kusoma lugamba nti tewali kyakulwanyisa ekiriweesebwa okulwana naffe ne kiraba omukisa bwe tukola emirimu gye nga bw'agyagala abooluganda agenda tukuuma bwe tunaakola emirimu gye nga kitaffe Mukama waffe Yesu bwe yagamba nti kingwanidde okukola emirimu gy'oyo eyantuma bw'okola emirimu gye naye agenda kulwanirira bw'okola emirimu gye tagenda kukkiriza mu bikoma ku baana bo
naawe abadde tokirowoozangako kkole ya Katonda, nkwegayiridde mu nnaku zino ze tulina Mukama z'atuwadde, kola kyonna ekisoboka. Banneyiba boyogerakoko nabo ku Mukama waffe Yesu. Eno gakko girina, tuulako ne neyiba mugambe okole emirimu gye, ogenda okuva mu luwummula luno nga naawe wennyini ogamba Mukama nkwebaza, ebbanga lye mmaze nga ntudde situdde butuuzi, emirimu egyange giganye naye Mukama nkoze omulimu gwo. Mukama yeebazibwe. Nsaba Katonda atuwa ekisa. Abooluganda nsaba Mukama atukuume. Nsaba Katonda ayongere otuwa okubikkulirwa. Katonda akuyimuse. Katonda ayogereko naawe era Katonda ayogereko n'ennyumba yo. Nsaba Mukama abampere nnyo omukisa. Tugenda kubanga tusaba, njagala kusabira. Manyi nga ffenna twetaaga Mukama ayingire mu nsonga zaffe. Nyinza okuba nga nze nina ekyokulya naye nga gwe tolina, naye Bayibuli egamba nti tumuwe ensonga zaffe ez'amaanyi. Gw'omanya ensonga ey'amaanyi gy'olina mu nnyumba yo gye waali agadde, tusse mu maaso ga Mukama. Kankusabire. Katonda omuyinza entu yonna Mukama kuwa ekitiibwa era nkugulumiza olw'ekiseera kino. Manyi ng'oli Katonda so tewali Katonda mulala yenna. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu nsabira baganda bange abali ku mawanga, nsabira bannyinaze abali ku mawanga, era nsabira n'abantu bo bonna abali mu ggwanga lino erya Uganda. Mukama wagamba nti eggwanga eritumiddwa erinnya lyo, abantu abatumiddwa erinnya lyo bwe banakakkana ne basaba Mukama onoowonya ensi yaffe. Mukama ensi yaffe, eggwanga lyaffe lino litalize Mukama wange Yesu. Si gwe wagamba nti olitulokola ng'ennyonyi bwerokolebwa okuva mu mukono gw'omutezi. Mukama newankubadde ng'omubi azingizza ensi eno, ebyogerwa bingi nti kawumpuli ono ajja kulya ensi yonna, era boogedde nti abantu balina okufa mu nsi eno yonna, naye omusaayi gwo Mukama Katonda wange ogwayiika nsaba gubuutikire eggwanga lino erya Uganda. Mukama tugaana ekifa mutoto eky'abantu mu ggwanga lino, nfe eyo ey'okukunkumuka obukunkumusi ngigaana mu linnya lya Yesu. N'ekikompolo mubi kyakubya ensi ekisaanyaawo abantu nkigaanye okulaba omukisa mu ggwanga lino mu linnya lya Yesu. Mukama nsaba omukono gwo ogwagololwa mu kiseera nga Isirayiri esomoka omugga Yoludaani gugololwe ne ku mulundi guno gwokka, oyawule okufa Mukama, oteekewo okukugirwa kw'okufa. Okufa kukome gye kukoma, oludda olwa kkono n'oludda olwa ddyo n'amaserengeta n'amambuka, okufa kukugirwe obutayingira mu ggwanga lino. Taata ayinza byonna, kiryogerwa nti eggwanga lya Uganda Katonda yalitaliza. Mukama wange Yesu, era nkwegayiridde bulijjo obuli okusaba kwange Mukama, si gwe gusoose Katonda wange, naye guno mulundi gwakubiri nga nkwegayirira. Mukama njagalanga bwewankolera bwe nakusaba olulala, Mukama nonziiramu essaala yange ne ku luno eno ginziriremu, kubanga bulijjo ndabye ngonkolera Mukama. Amawulire galangirirwe Mukama ku ggwanga lino nti mu ggwanga, amawanga gonna mu ggwanga eritakosebwa ndwadde, Uganda teyakosebwa. Mu linnya lya Yesu malamu amaanyi ne vakisiini gye bagamba nti egenda kujja eteekebwe mu baana b'abantu nga lumbe. Mukama wange Yesu ngigaanye okulaba omukisa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ekyo kibayita okugema naye nga kulwaza baana b'abantu nkigaanye endwadde evakisiini eyo Mukama bwebanga ezze nga lumbe ngimalamu amaanyi mu linnya lya Yesu. Bwe banaagikuba abantu ereme kulyakitinga, ereme kukola, naye Mukama ekigambo kyo kyekiba kikola. Mukama nkwegayiridde Mukama, kitukolere kubanga Mukama tuli baana bo. Kitukolere Mukama kubanga lino ly'eggwanga erituumiddwa erinnya lyo Mukama. Kitukolere Mukama kubanga waliwo abakaabira, waliwo bali ku nsozi kati, waliwo begalidde mu nnyumba zaabwe, waliwo Mukama abatakyalya mmere, waliwo abaazira emmere okutuuka ng'ozeemu essaala zaabwe. Mukama waliwo abeesibye ebibukutu, bonna abo balaba Mukama, wulira essaala zaabwe Mukama. Eggwanga lino Katonda wange nsabidde pulezidenti waffe Mukama, ebigambo byo biri mu mutima gwe
era Mukama nsanyuka buli lwayatula ekigambo kyo, buli lwajuliza ebyawandiikibwa. Mukama nsaba omuwa obuvumu obugana vakisiini eno butajja mu ggwanga lino. Mukama mukozese mu ngeri ey'enjawulo ku mulundi guno gwokka. Mukama mukozese mu ngeri ey'enjawulo. Mukama ayimirire ku lwa ggwanga lye, ayimirire ku lw'abantu bo. Mukama muwe okubikkulirwa. Mukama eri enkwe z'omubi abikkulirwe. Mukama naffe tuliyimbira waggulu ng'eggwanga, tuliyimbira waggulu, tuliyita mu nguudo z'eggwanga lino nga tusanyuka, nga Mukama wange Yesu atujaguliza erinnya lyo, nga tugamba nti Katonda waffe teyeebase n'okubongoota tabongoose. Mukama nunula abantu bo. Nsabidde amawanga gonna agalimu olumbe luno, agalimu okuzikirizibwa okulinga bwe guti. Wagamba tosanyukira mubi kufiira mu kuwonoona. Mukama tosanyukanga abayitale bagwawo. Mukama eryo zadde lya Ibulayimu. Tosanyuka Basipeyini nga basaanawo, eryo zadde lya Ibulayimu. Tusanyuka Mukama Abamerika nga bagwawo, eryo zadde lya Ibulayimu. Mukama naye okomya omuyaga. Nkwegayiridde Taata Ayinza byonna, kino kikole kubanga mmanyi ogenda kukikola. Ndikugulumiza, ndikuwa ekitiibwa ennaku z'omwezi 9. Ndijjukira ekigambo kino, ndijjukira essaala yange, era ndigwa mu maaso g'Omukama ndikusinza. Ndyogerera waggulu ne ŋŋamba nti Mukama oli Katonda awulira abantu bo nga basaba. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Amiina.